Olunaku mulindwa kyaddaaki lumaze ne lutuuka okulonda akalulu ka L63 nga mwetabiddwamu abeesimbyewo ku bwa kansala ne bammeeya b'ebibuga. Essembabule bugenza okukya ng'abalonzi babukeezezza nkokola okugenda bagenda okulondera wabula essaawa nzigenza okuwera 6 ng'ebikozesebwa mu kulonda mu bifo ebimu tebinnatuuka. Wanakuliddemu okulonda Ambassador James William Kinobe alabiddwako ng'akuba amasimu obuteddiza eri bekikwatako. Oluvannyuma okulonda kutandise era Kinobe n'asaba abeesimbyewo n'abawagizi baabwe okuba n'eddembe okukwata obujulizi mu kiseera ky'okubala obululu okwewala emivuyo. Mubeere bakkakkamu obuzibu bwavudde mu kulonda kwajjo ne buli wonna musemba buli tugenda kukusaayo ebikozesebwa olwaleero. Kyokka emijalwa waliwo abavubuka abavudde mu mbeera kati ebifuba bibabugume nga beerumiriza okuvaako emivuyo nga basendasenda abantu okuva mu nnyiriri. Wabula oluvannyuma lw'omu ku bano okwatibwa okulonda kugenze mu maaso. Embalala oyinza okugamba nti bangi tebajjumbidde kalulu kano mu bwezi bwera Lutoma Town Council ebifo omulondebwa bingi tebibadde na balonzi nga n'awamu zaatuuse ssaawa 6 ez'emisana nga tewali yatuuse. Abakuliddemu okulonda kuno batubuulidde nti abantu akalulu kano tebakatutte ng'ak'ensonga. Ab'ensonga abingi abakazi byokuhinga abakwesha tutungira enjura bingi bajye mu katare nabingi nobamanya abantu bakintu bagumire nahakwenda nahakwizira konka tweteekateekya kuteza akalulu mulingo gwona akuba abantu barede. Waliwo n'ababadde beesimbyewo abalaza obutali bumativu engeri akalulu kano gye kakwatiddwamu. As a past, they have denied people vote and they have voted for somebody without using registers. Ate ye ekibuga abalonzi batabuse oluvannyuma lw'okutuuka mu bifo balondera ne bategeezebwa nga bwe batali mu nkalala. Mu kifo ekironderwamu ekimanyiddwa nga Kyanga Polling Station ekisangibwa mu Kiboga Town Council we tutuukiddewo abalonzi bangi babadde baagala kumanya lwaki tebali mu kitabo ky'abalonzi. Ne ku Kiboga Das Polling Station ku kyalo Luwunga B naye abalonzi babadde tebali mu nkalala era ssentebe w'ekyalo Ronald Sebuyiira amaze kutuuka olw'embeera nedda mu nteeko n'okulonda ne kutandika. Yo ku kyalo Kasinina abalonzi bavudde mu mbeera nga balumiriza abantu ababeegattamu nga si balonzi mu kifo kino bano balabiddwako nga baggyibwa mu nnyiriri nga n'abamu abakuumaddembe babakwatidde miggo. Abaganiddwa okulonda batubuulidde kye bazzaako. Nga nze Semata Jimmy nzikiriza okusala eddiiro nzire mu Nuupu olw'ensonga nazze bulungi ndi musajja abadde omumalirivu nga ne bwe waba weetaagisa awali akitasoboka okugenda ne t-shirt ye NRM nga ndaga abantu nti nze ndi muwagizi we NRM. Mu bifo ebirala abalonzi batabukidde abalondesa olw'okulwawo okutuuka we balina okulondera kyokka mu bifo ebimu tutuuseyo ng'abalonzi batono ddala bo abeesimbyewo okuvuganya ku kifo ky'obwa ssentebe ku magombolola balabiddwako nga bakuba amasimu ag'okumukumu nga beemulugunya ku nsonga y'okugoba abalonzi baabwe mu nnyiriri z'okulonda. Abawangudde bo balabiddwako nga basagambiza kyokka abawanguddwa baweze nga bwe batagenda kukkiriziganya n'ebyo bivudde mu kulonda. Okusinziira ku bakulu eno okulonda kutambudde bulungi. Akalulu si enkomerero y'ensi kubanga omubeera babiri tulina okubaako awangu bwe bakuwangula tonyiiga. Emityana mu bifo okuli Kiyudaaya, Busimbi, Wabigalo, Kiyinda, Katakala ne walala okulonda kutambudde bulungi kyokka ate mu bifo ebirala nga Kansuleeti, Businzigo, Kikumbi n'ebiriraanyeewo enkuba etaataganyiza okulonda kuno okumala akaseera. Abamu ku balonzi babadde basanyufu ebitagambika era bano batubuulidde bwe bawulira oluvannyuma lw'okutuuka ku buwanguzi mu bifo we balondedde. Akalulu kabadde kalungi nnyo nga kaamazima na bwenkanya akamu Kiyudaaya LC1 era twebaza Katonda nti tukoze bulungi nnyo era twongere n'emirundi emirala egijja gyonna tukoze. Mu biseera ebisinga abantu bafa nnyo ebibiina n'ebibiina tebiina nnyo mulamwa
Omuntu yenna atali wa mazima na bwenkanya ne bwajja mu bantu era oba olaba nti abantu baba bamwekokkola. Omuntu wange gwe mbadde ntembeeta Kasozi John Muwonge akawangudde n'akawangulidde ddala wano mu Kiyudaaya ku kisaawe n'obululu 110. Okulonda kuno okutwalize wamu kutambudde bulungi. Ate Kamuli y'okubba obululu kye kibadde baana baliwo. Eno obwedde abalonzi balonda mu kifo ekimu bwe bamala nga tebadda mu kirala. Mu Northern Division mu municipali y'e Kamuli abalonzi bazze kikeerezi. Eno omuwendo gw'abantu abatono abeetabye mu kulonda kuno obuzibu babutadde ku kyabutabunyisa mawulire gano kimala.